mwebale nnyo kwagala bantu bali lofit, mwebale nnyo kwagala bantu babaagala. Big Eye muganda wange ndowooza okirabyeko nti bw'oyagala abantu nabo bakwagala. Oyinza kubaagala omu naye ate bw'obajjira mu birimba, Katonda bw'atyo bw'akola ebintu bye. Era mbasaba ennaku z'omwezi nga 7 tubikole nga bwe twabikola ku jahazi saawa yamawalizawaliza. Yamaani nze mbagamba nti omutonzi waffe bw'asalawo kiggwa era nga bukyange bwe kyakola ki? Muganda wange Big Eye buno obubaka bubo. You're the reason as to why we are here. Yegwali ku posta zino zonna okisekeera ndowooza lwakuba akagambo kamu kendabye akabuzeeko bakayita star boss. Okisekeera you a star my brother. Katonda alina ensonga lwaki oli wano, Katonda alina ensonga lwaki luno olunaku lugenda kubeera lunaku lwo. Era manya tikirina kubeera kyakabi tewalanamu akulanamu amaanyi. Gweka gwalina okwemalamu amaanyi era gweka gwalina okugalizaamu. Tetulina kugoberera bugoberezi naye nga manya ffenna bannayuganda tuli mabegawo era kigenda kutokoota. Buli omu gy'oli mugambe gamba munno ogambe nekyaliwo nekyaliwo agambe kyaliwo nekyaliwo agambe kyaliwo kyaliwo. Paka ne bali abazolyawo bina batuukako nabo bajja kumanya amazima gyekinaggwera. Ennaku z'omwezi nga 7 Desemba tugenda kubeera Lugogo Cricket Ogo. Tewaliyo walawe tugenda kubeera. Okitegedde? Yagala abantu n'abantu bakole ki? Beererawo abantu n'abantu bakole ki? Tolyamu bantu mukwe n'abantu bali kulyamu luki? Amawulire mukawuliddako. Kati Big Eye nkugamba olunaku lwe luno nga musakuse kutemba ekyamagero kyo kikola kulolololo. And nobody said no, no, no. Guno mwaka ebikutte bite, ebikutte bite. Guno mwaka nebitala bite, nebita. Big Eye guno nsaba kulanga mwakako ate okuja kubalinga gwankono gwolina nsaba bana bakwebijjako Mukama abakwateko tukapatikana tolindabire sitaani tajana kulimba ate otakukyalukuganayo oddate kuba 7 tuli Lugogo. Kati ate olumala kwesebo nawe erikodi era wujjidde olina okutukolera concert tulina okujanjawaza atuyaduya yamwebalemu mutufuula kikye tuli namwe abantu singa simwe singa tetuliwo bana mwebale kutuusa bubaka ku bantu mwebale kutuusa mawulire gagattako music industry ku bantu. Yaman we are there and we will be there and we will serve the country. Check it. Meaning a lot to me. Olunaku okuvira ddala leero mpaka ku 7 December kuba kati tuli mu process. This is a presser. Nekitegeeza nti tuli ku mission mu 7 December. So olunaku lwesunze nnyo nti I think mpulira or I feel it's gonna be one of the best days in my life. 7 December. So njagala okuba assuringa nti netegese bulungi okubawa ekisinga, netegese bulungi nnyo rehearsals mbadde mulaba nga nzikola. Nkakasa nti nkiwadde obudde obumala. Those who follow me remember we announced this in January. Twalanga eno show January w'omwaka guno okubategeeza mbu tujja kubayo ne show mu December ng'ennaku z'omwezi 7. So nkakasa nti kituwadde time emala okweteekateeka obulungi ennyo okuba nti nno basuubiza nti nno tugenda kuwa abantu show ennungi, genda kuwa abantu show ennungi. Kino kyo ndi sure nnyo. So ebisingira bitambulira mu kwebaza kubanga ye mumanyi tosobola kumuvinga wekka. You cannot make it noga nti omuvinga alone. Always buli kyoba otambuza omuvinga n'abantu. Faiz Cafe, thank you so much. Njagala okwebaza abayimbi abaliwo n'abataliiwo
King Michael. Thank you so much. Thank you. You know, King Michael is my friend. You guys know that. He is my friend. Don't get able to mention King Michael. So, we're all in Dr. Victoria, thank you so much, my brother. Thank you, Big Chief. Thank you, all of the artists on the panel. Everybody. Manamena, Vagala, nyo. Watch take it there. Me mama nyinti no always a press conference zibera ku short notes bisinga because okulanga press conference tusoka confirming so many things. So zibera ku short notes ate zibera ko time frame. Yeah, so banafe bangi abatasobodde kubeerawo nenga bangi agadokola ki okubeera, but because of time n'ebintu ebirala bibalina okukwasaganya, but they promised tugenda kuba ne bannaffe bangi ne ba artist bangi on the 7th of December. That is 100% confirmed. Okusinziira ku budde show egenda okutandikiramu, mukimanyi show egenda kutandika obudde bwa misana mpaka kiro. So wemanya nti buli kimu kiri straightforward, buli kimu kiri clear. The organization is very superb. It is very classic and fantastic. President Chirala era sinza kuva wano ku pano masebaziza omusajja manager Roger mubireko mu ngalo manager Roger oyo abamawulire mukakwate kano. Manager Roger oyo omusajja wakabe nnyo mu industry. He is a special person in this music industry. Y'omusajja bwe nakalaba n'abala bangi nona ey'omukwabo abagala music industry ne passion n'omutima gwe gwonna ateekawo buli kimu, ate amanyi okwagala, okitegeera, ayimirirawo. Era nsaba ku lwange ne industry yonna omusajja oyo tumukwate bulungi, alina kyali mu industry eno, okitegeera. Okubalira mutegeeza nti tugenda kupanga press conference leero. Roger tiyaddamu kwebaka, yaŋŋamba me myself I will drive you to the press conference, nja kutwalako press conference. Era akikoze, okitegeera. N'aŋŋamba ko buli kyoyagala ŋŋamba, okitegedde, nja kukwasaganya, okitegeera. Buli kyolaba nti ogamba kino nja kukola ki, nja kukwasaganya. So thank you so much Manager Roger. Mwena abamumanyi Manager Roger is the manager to Spice Dana. The manager Spice Dana. Spice Dana, sister wange, you know, she will be here with us. Now she's not in the country, or outside the country. Tali olero. Tewali kyekiro bannange. Yeah man. Press conference egenze bulungi, etambudde bulungi. Mwebale kujja bannamawulire. Bamawulire muze bangi bannange kyakabi. Yeah man. Mwana egaali ebadde y'amaanyi, egaali endeese kujja ku press conference ebadde y'amaanyi, abantu babadde bangi nnyo. Gye tuyise yonna abantu nga bampuubirako, abantu basanyuse nnyo, abantu beesunze mu 7 December. Ekyamazima cricket over abantu yo bagyesunze. Abantu basinga batandika okukoza social media mu Manager Roger yafuuse driver. Ogwo mukwano gwe tulina n'abantu, okitegedde. Manager Roger is a busy person, alina byakwasaganya, okitegedde. Alina n'omuyimbi gwakola ki gwa managinga, naye olw'omukwano guli, okitegedde. Era yeyaŋŋambye nti bigayi ngenda kuvuga paka ku press conference yo, okitegedde. He knows I have drivers bayina, era nandigambye nti awo, naye yagambye nze ngenda kukwevugira. So gwe mukwano gwange n'abantu mwana. Yeah. Zitambula rehearsals, zitambula bulungi, nzikola rehearsals ate nkozeza amaanyi. Yange mukimanyi nti ennyimba nina nnyingi na sitandika mabegako. Yeah man, so kati already in this set ngena mpisaamu kukaza bukaza naye nga nkoze rehearsals ezimala okakasa nti mu 7 December show ebeera memorable nti cricket over omuntu avaayo nga oleda big eye kyeru kyennyini. Yeah. Yeah. Mbadde nzikole mabega naye kati badde tuti akabanga. Yeah. Nakolako mbadde mu Freedom Street, I think nze nasooka ddala ogikuba. Nenyisa kutaka. Mwaka ki? Mabega, I think wali siri myaka nga emyaka isaka wansi wa
musanvu around there okitegeera so giri awo somewhere there yeah man nenkubako la grand remember lwembadde nkuba mbadde nga nkiggala so ekyo kindaga nti era neguno omulundi by the way abantu bebansaba concert abantu bebansaba nebanga big eye tukolereyo concert babadde nga bakinsaba nnyo nange neŋŋamba lwakinda kanti bakolere ya babadde nga bakinsaba abawagezi bange they will miss me nga nange wemba missinga so 7 December yeah man be ready nnyo kyanjawulo ki omuntu kyaba yeesunga ku lunaku yesunga endongo yesunga okulaba big eye gwatalabangako yesunga okulaba big eye wa 2024 big eye wa 7 December wagenda kufaanana gwe jangu olabe nyinza obutagamba kigenda kubeerayo naye mbakakasa ogenda kulaba big eye ogenda kulaba big eye gwotalabangako big eye gwotawulirangako big eye nga ye big eye oli I don't know star boss amanya bampa mangi abantu so ogenda kulaba oyo big eye oweri gonna yaman abantu abasinga baba balina sho balina ebintu ebatuuka ne bagaba naye ntidde mu big eye tofunamu kafeva nogaba naye kafiva kunogaba naye nokankana nogamba otidde bwaba waliwo abantu sinza kankana kuba abantu bandaze nti bali nange sinza kukankana era mba mugumu nnyo ate bw'oba yesigama Katonda era obeera w'amaanyi so ndi w'amaanyi nnyo for that nti I feel strong yeah man olina ekibuuzo because ndi focused ku shame ya 7 December eya cricket over Lugogo so gye ndi focused on era gye ntunuulidde kwe ntadde obwongo bwange bwonna so situnula walala wonna yeah